Norwoka amakumi agana agataronda negamala ge gatta ku milioni esatu buli gye zironda ne tufuna milioni musanvu abagenzi gye mpita knockout naye tukyamuzanyisa atusingira ku nkaaga ffe tuli wano mu ataano atusingira ku ataano tuli kubanga bwogenda okubalira omuwendo gw'abalonzi bonna mu 7,050% awangulira mu asatu mu musanvu okutegeera akati singa tumatiza ana gali agataronda ne gajja ne tuva mu kunene ngana awe wali kyobola banga mwenamba kuba tivula nti mbulidwa ko ruda abantu bagati nayo yagwawa kino ekiseera si kya kunene ngana onayitamu era nkwebaziza nyo introduction gyokoze bulijomba denchi lwanako nti abantu nga banatuwa akalulu uvumu uti abantu wacho we mula okigira bagenda kutuyita bayaye nasoka nitandika ko ne nkofira ne ne yitamu omwogezi wa people power nagenda kulaba ngwa obuyaye nokuwe mula bisuse nenche yambula nenchi famu omutegevu abategevu bantu betaga baje kati kino kintu kya kibanda onsanyusiza nnyo bajjo bovude eno gamba nti bannange bonna tubetaaga naba NRM tubaagala tetubawemula tetubavuma tulina okubabulira enjiri badde waffe balokoke bali mu nzikiza onsanyusiza nnyo bwogambye nti wakyuka walokoka gwe musibu tetutambulirako so enjiri si ya kuvuma tumatiza amakumi ana 40% etalonda ejje yegate kweri 30% gye tubali tufuna bulijjo tukwate 70% asigaza asatu abawedde ku kino ekya ababuusabuusa waliwo abantu ababuusabuusa nti Bobi Wine tasobola kuwangula kakati mmwe mwetaaga kusaasira nga tetubavumye naye mwetaaga kusaasira era twagala okumanya gye muli tugenda kubatuukako tubabuulire ekituufu kye ki njagala nkutegeeze mmwe abatulaba ne mukulu bajjo nti abantu bano ababiri bombi abakuba Bobi Wine nyonyola munayuganda ategere obulungi awo nyonyola Bobi Wine yaani era emikisa gyemeka okulaba nga tutwala obungule Bobi Wine ajja kuba besigye akube ne Museveni bombi abajja bakuba kankide muli zali mukiwulidde Bobi Wine ajja kuba besigye ajja kuwangula ne NRM ekizibu kyokka kye tulina nti bana abasajja obubbi bwabwe obwobululu naye teeka wa akalulu mu bwenkanya kyemanyi kye tubajja kateekawo n'ekino kye tugenda okwekolera ekigambo kino kye bayita okwebeereramu abantu tebakitegeera kye bayita okwebeereramu tugenda kubeerawo buli akalulu wekasuulibwa buli wekasuulibwa buli wekasuulibwa tulina okubeerawo kye bayita okwebeereramu bakasuule nga tulaba bakabale nga tulaba bakalangirire nga tulaba tetuyita okwebeereramu enkola eno ebaddewo bajjo bade oyinza okuba tukimanyi nifuba abali mawulire tukimanyi nti tubadde tusuula akalulu ebitundu ebimu nga teriyo bakuuma bululu ba polling agents nga FDC tebalina ne FDC ekimanyi kati bakubba okabiriraani onookabiriraani nga bakubbye nino esemba bule basuula akalulu omusajja eyabalanga obululu bwa FDC yalinga wa NRM tebereza ekintu ngaekyo nga bayita nti FDC owa NRM yatuyamba nakakwata nga tiri muntu kakati wengwa ngwa mu opposition naye siwagira gasia wa opposition awo kawoka we wali obuzibu nti nenkyusa omudumu namwe nemba kuba toyinza mu kaseera kano kutandika kuyita munno nsujju oli nayita munne watermeloni okutegeera nalaba abantu ku platform emu ya TV nga bali ku mwana Katonda gwatuwadde ng'ekirabo Bobi Wine nga bavuma bamutekako anywa bino muyaye agaviri tosobola mu kaseera kano ye mobilizer gwe tulina oyo mwana mulenzi ye mobilizer gwe tulina okutegeera bwe bamaze okulaba amaanyi ge okutegeera kubanga nze nakolanga program nga bagamba nti omwana mumusembeze omwana mumuwambaatire omwana mumukwate ku mukono bavuma muvume bajerega mujerege bamusunsula bati bamusensula abataddeko tabo bamaze ogiraba kati baddukira gyali baagala emikago okutegeera siyeka ati muli ali ebigambo ne mu FDC bamuvumiranga ku NBS nga tetubalaba bivule sabulani yavuma president kakati obutambi gye buli abantu babiraba nabono benjogeriramu babiraba otegera envumulo ze FDC za simbolo lutalo nga zaga ziwalampa Bobi Wine akati bwatandika okuziteekako tabo ne bategera nti
egundi agenda kusimba yo mukono agenda kusimba yo wana agenda kusimba yo ne baduka mangu ne bamulumbe mageri ne omugamba tutukabalanga akugali manyi wana Dr. Kiza Besigye lwaki mukwano kungankolanga wana Dr. Kiza Besigye Besigye simu warana enkola ye je mpala nakati kankweyo kamu we simbye we mirundi ena ngabana Uganda bakuwa akalulu no maliriza no gamba nti we bakomide ekisawo okola ekivvulu we banakuwera state house kakati bulijogo badde we simba wongo ogoba ki lwaki omwana omumala mu amaanyi olowooza toli mu divide and rule twagwe besigye oli mukomya anti gwo ngambye nti Besigye muwalana nkugiraga nti byayogera ebimu byesikirizaganya nabyo kati bwe njogera nti kyo sikirizaganya nakyo tekitegeeza nti tetuli mu struggle fembi era kibeera kikyamu mu okulowooza nti olaba n'abalongo omu asobola okufuna degree omulala n'akoma mu senior fo nga magezi talina bava mu lubuto lwe rumu kitaabwe y'omu otegera lwaki mwagala mbeere nga nzikirizaganya ne Besigye buli kyaleeta ekyo kikyamu naye tekitegeeza nti tetuli mu struggle tubeera mu struggle fenna naye nina byesikkiriza ekyo ekyokumalamu abantu amaanyi nze nakigaana okutegera bw'ogamba nti tuyingire akalulu leka tukayingire tunoonye gaps ze tuzibikira we bayita okukwata mu nva okutegera era lumuntu aliko ku programu naawe nenga nti tuteekoteekawo enkola nga buli akwata mu nva omukono cwe buli akwata mu nva omukono cwe nze kyenzikiririzaamu naye we mpakana naawe tekitegeeza nti siri mu struggle so nze mbagamba nti ensolo ku kizigo kweri ekirala abantu baffe baweddemu amaanyi olwa ebiteekateeka naye ndoza namu mivule kankubuze bulungi gwe nga munnamawulire omukokooti omusajja aludde mu byobufuzi fena kubaka tusinga experience mu byobufuzi obumazeemu ebbanga bbanvu olowooza pulezidenti Museveni engeri gyali pulezidenti w'eggwanga Uganda taatusibeeka agateekateeka nga ndabanga atidde nnyo Bobi Wine kubanga omwana amusuza teyeebase Museveni actually ayina ekizibu kimu mu bulamu asula alota Bobi Wine ne bakwata emundu agiyita Bobi Wine ne bavuga emmotoka agiyita Bobi Wine olowooza taaleeta ebintu ebyo bya kiserusiru okulemesa awa pulezidenti wa generation yaffe kwesimbawo njagala otangaze munayuganda laba baire munayuganda njagala wano muyige real politics tetuli mu kuvuma tetuli mu black mero tetuli mu divide and twagala muyige mumanye mubuuze eno programu yammwe twagala tuyige tukyuse eggwanga lyaffe nga tuli bantu bagunjufu nga tuli bayaaye abadde nga twagala mwenna abawagereza benere mutu baagala nnyo abali kuno aba FDC tubaagala nnyo aba DP tubaagala nnyo aba JEMA tubaagala nnyo ne mwenna twegatte tukyuse eggwanga lyaffe okulaba nga tuvaamu abantu abagunjufu kuba ffenna tuli bazadde tulina abaana tuleke ne Uganda yenkya ng'etegeera netukole generation egenda okulekawo emirandira gyaffe ne tuliba tufudde abaana baffe bonna babenga bali mirembe kakyembadde mbuza mukulu Basigye mwenga munamawulire omukokootivu nga ndabanga Museveni ayinza okulemesa pulezidenti waffe okwesembawo kakati njagala kusomesa ggwanga ndi profesa atendi lecturer mu Basajja Mivule University kamba somese tebakulimbanga nti Bobi Wine agenda kusanga omuseetwe mu kwesimbawo kwe ekyo kikyamu era njagala kukibagira mu ddala nti ebinajja abaganda baga nti kijja omanyi kinyaga biki kinyaga bitono tagenda kusanga ligenda mugga tagenda kusereza ligenda mugga agenda kusanga olusozi gambalagala bino mubirinde one wateekwa okubeerawo emisango egimuteekebwako oba oyagala oba tuyagala bagimuteekako lwaki azitowa afuuse ekizibu bweba ngoma ekoze ki egeze okutegera kati nakyemalira ekisoka mu mutwe gwe okunoonya emisango egisobola okumuteekebwako bwe gimala omuteekebwako olwo ne bagenda ne bajjayo akateeka mu ssemateeka akagamba nti omuntu aliko omusango gwe guti takkirizibwa kwesimbawo ekyo kyo nkimanyi kinyonyole bannayuganda bulungi njagala ekyo nti era ngenda bawa n'eddagala lyakyo ekyo mukisuubire tagenda kusereza ligenda mugga kubanga azitoye nnyo tebakyebaka akati bateekwa okuteekawo era ebyo ebisangosango byonna bye mulabye balese emmundu bazisanga mu kisenge kya Kyagulanyi simanyi Bobi Wine yalina simanya PC tobiki ebyo Gasia yenna wa 2021 oyo Gasia yenna gw'owulira okutegera ne kakati tulina kukola tutya mbasomesa kakati ebyafaayo aba South Africa
bwe bakwata mukama wabwe Nelson Mandela ne bamusiba ku Robben Island. Bana basigale bweru basigala batokosa omuzungu bamutokosa ekintu ne kituuka okubalemerera nga ne Mandela tafudde mukomera abantu banjogera ebintu ebituufu otegera ati ate njogera bitali biwandike ubana kusinga kusoma nnyo kyovunana nze nkugambye nti abakabulu mu South Africa bwe bakwata Nelson Mandela ne bamusiba abana Uganda kye balina okukola ye South Africa kye yakola basigala kuki kumulamwa ne batokosa ne balwanirira eddembe ne batokosa ne bakola campaign okuzza empisa obuntu bulamu eddembe lyabwe mu South Africa nga Mandela ali mukomera tereza kamera yose kati ekizibu kyaffe wano kankikuwe bana Uganda omukisa guno gwe mufunye okuba nti njogerako gye muli gw'amaanyi bwe bakwata bajjo nga musirika nga mugwamu amaanyi bakwa kamera wala bansibira mu nyumba waka bwe bakwata besije nga musirika nga olwo movement ekola ki efa bwe bakwata Bobi Wine toddamu kulaba campaign iyo negenda maso ekyo kikyamu bigenda kubeerawo naye mbakubira mulanga tukolenga South Africa bwe yakola bakwata Mandela abasigala ebweru basonganga mberi emyaka 16 paka gwe kyabalemerera ne bakiwandula Mandela ne baleka bamuta tebawumuza ekyo bwe tunakikola bwe tukola ekyo ne tujjamu ekintu kino nti bajjo bamukutte buli muntu n'abivaako okigera basajja mivule bamukutte buli muntu n'abivaako Bobi Wine ali mukomera buli muntu n'abivaako awo nga batumaze era bagenda kumusiba mujjukire nti besije yanoonyaako akalulu ng'alina emisango egy'okwata omukazi gye bamuteekako nga tuli mu kampeyini wakati kati bwe banga bakikola kuwaabwe yennyini w'omunsiko gwe bava naye mu nsiko bayinza batyo butakikola kwona omwana so mugume mubeere bazira bajja kubikola namba bbiri bwe banga tebamutaddeeko misango egyo obubbi bwabwe tebasobola kubulekayo bwe banga babukola ku besigye owaabwe yennyini gwe bali naye mu nsiko tebayinza butaba Bobi Wine obubbi bwabwe bajja kubukola naye kino kye tugenda okukola kyenabagambye okwebeereramu Kumurundi guno tewabawo omuntu yenna agamba mbu yesunga amateeka teeka gano gebagenze sima gebagenda enongo seleza bebale soko lemesa president wafi ebye biteeka mbabulira amazima ga Katonda muguru oba webiri oba tebiriwo bajja kabba akalulu kanti demu ndo zate mumpulide kantereze kamera ebi nalabye nga mujaganya mbusimanye enongo sereza ani abagamba te enongo sereza bazireta mubajjo agende mu state house tulime kubera nga bebaloga ani abagamba te bagenda kutekayo enongo sereza Bobi Wine agende mu state house tebagenda kubigoberera amateeka bagenda gatekawo enongo sereza zigenda kubera mu mateeka agebyo kulonda naye tebagenda bigoberera kubanga they don't rule observing the laws teba tunulira mateeka bebagateeka niera bebagamenya okigira so temugesi bako kyetulina okukola mukulu bajjo n'abatulaba mwena mu nsi yonna buli wantu wonna ku mulundi guno tuleme kukola nsobi bannaffe ababaddewo ze baakola tuteekwa okulabanga buli wantu wonna tubeerawo kyebayita okwebereramu buli webali akabokisi buli awali akabokisi tuteekwa okubeerawo buli awali akabokisi era awo wetufiira okitegera awo wetufiira njagala kubategeeza tutuuse strategy empya egenda tuwanguza akalulu ekibuuzo ekitulumya emitwe Dokita Besigye tumwagala nnyo nze mwagala nnyo njagala nnyo president wange Bobi Wine njagala nnyo Mugisha Muntu naye kakati singa Besigye wabawe obutategeraga najira ku ballot paper president wange Bobi Wine najja Museveni n'abaako nekubaako Bwanika nekubaako Mau nekubaako Bakaluhanga tuba n'emikisa nga ffe aba Bobi Wine okuwangula akalulu ako tewali kubuusabuusa Bobi Wine abawangula naye taweza 5-1 ekkirizibwa lwaki tusanti mugigabanye somese bulungi mugigabanye kubanga singa twagala 7 gye bayita knockout nze gye mpita knockout mu 7 tukamukubira mu 7 bwe tuwangulira mu 5-2, 5-3 atubye eyo si knockout ojegera ku mulembe gwa Amini
abakubi b'ebikonde baagambanga nti abazungu batusaliriza amini nabaga nti kamba waka kodio bwabanga bakusaliriza kitegeza tiwakubye bulungi bano kautu agwe wansi alimo kuyimirira tulebe bwana alangirira agudde wansi na atasituka mbuya wangudde okiraba kati knockout tukokubira mu nsambu akati besije bwatwala ko 15 DP netwala 18 CP netwala 12 kakati ate awo bidandi sali PPP natwala 11 ANT eyamugisha muntu netwala 13 kakati Bobby Wine nabasinga natwala 25 Museveni yao mwade mmeka. Otegira. Museveni kastama afuna abiri. Nga Bobby Wine afunya abiri mutano. Eteba knockout wa mubba. Walaba. Tuba. Bana. Museveni wetuli mutu liyo politikisi. Hey. Tutuli wana mkuwana. Hmm. Tuli mkugira bintu bitu febili kumitima jabana. Bana aba wansi. Njogereche batakara kudira. Tutuli mpropaganda. Tutuli mkuwana. Tutuli mu liyo politikisi. Atakara liyo politikisi vawa na ogende. Njogereche batakara kudira. Tugira mazima.